Familia ya Katumba amala funya amawulire olunako olwalero muwulirize bulungi. Jeno Katumba amala yawambiddwa abantu ab'enjawulo abakola mu gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Kati njagala owulirize. Jeno Katumba wamala wulirize mbozi. Mwe muddeyo ne muloza bino byakusaga. Njagala owulirize video ntandise. Jeno Katumba amala kanjabye. Embe ekiriwo kati ense kitegeere kubanga munnange ye embeera gye tuliwo the Nyamulenge the Nyapians bochi ekyo bagenda kubatwala basajja mwe twabagamba muloza muli safe ensi bali mujipa namwe badde babakozesa wavayo n'okinagguka ng'ogamba ekyali ludda kijja kujja wano kati abasajja bakunyisa obuli mmawa abasajja bakunyisa obuntu ng'abakunyiga balaba junior soldiers. Embere yo wajira bye Jeno Katumba amala. Jeno Katumba amala nse kulabula. Jeno Katumba amala nse kugamba. Katika nkubulia. Ulilise mbozi. We memento no baku video. Ogenda ulira. Banda Uganda waliwo amawulira agali nkinga. Agali nkingibwa. Chichecha kwa siza Jeno Katumba amala. Waliwo muna mawulire gwe baita Julius Byaruanga Byarihamana. Julius Byaruanga Byaruhamana muna mawulire ono ya wa amawulire ku Jeno Katumba amala namubulira abantu abamutanolu kwe n'abasajja abatamuwalawe naye abali bagenda muta abasajja abava mu gwanga erya Rwanda era bwe yakyogera ne bamunnyonnyola byonna ebyaliwo. Omusajja ono eyabulidde Jeno Katumba amala amawulire gano mugenzi era nga bamusse mu hoteli emu ani bamusse mu hoteli emu omusajja oyo information yeno jefuna njagala muwulirise bulungi omusajja ono Julius Byaruhanga Byarimana yatiddwa mu wiki eno ewedde ng'ennaku z'omwezi 19 mu hoteli gye bayita Peak Fortune Hotel yayogedde ebyama bino wammanga era n'abigamba Jeno Katumba amala ne bajeno abalala. Waliwo mission ey'okutta bajenerali naddala abo abalwana ne Yoweri Kaguta Museveni n'abalala naddala abo abatakkiririza mu Muhoozi Project. Julius yategeezezza Jeno Katumba amala emabega kaawo n'amugamba nti engeri gye bagenda okuttamu ku luno si ya masasi si yaki. Bate kateko kuwa butwa neba nabalala. Erecho kubiri na mutegeza. Nti Robert chagula nye senta mu Bobi Wine. Aino kuti wabu nambiro. Abantu bano wamanga oino balabula. Yoweri Kaguta Museveni ya kutila Kagame. Nti engeri jonsinga emyaka. Engeri jonsinga katye sawa zino kulabe wala. Oino kulabanga na kuyamba okufune gwanga lya Rwanda. Abantu bano baino kusanyisi wabu nambiro. Ngera waliwo abasajja abanyarwanda abayingira eggwanga Uganda nga bano bagenda kukola mission egenda okumalawo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga omusajja ono munnamawulire eyattiddwa ku Peak Fortune Hotel Wilson Road yali mukwano nnyo gwa Paul Kagame ngera munnamawulire eyasoma ennyo omusajja ono yayisizza ebirango bino era strong warning n'agamba Jeno Katumba amala tegeza abantu bano wammanga balina okufabu nambiro asoka. Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa National Unity Platform. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Abakulembeze b'amadiini bano wammanga balina okugenda bunnambiro. Kubanga amadiini balina okuteekamu abasajja abanyamulenge. Wulirize mbozi. Asokera ddala Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala. Bamuyise Pose Mwogerere. Owokubiri ye Mulangira Kasumu na Chibinge. Owokusatu ye Musumba we Masaka Cerebellus Jumba. Owakyina Mityana Dr. Joseph Anthony Zwa Nowe Guru.
wekuru ntegese tuwako erinya bawandise Odama. Nera omukuru ono yategese sabwati Robert Kyagulanyi Ssentamu kino kye kigenda okubeerawo mu bbanga eritali lya wala nnyo. Batesetese amagye agagenda okujja okwefuula nti gagenda kuwamba eggwanga Uganda nga gali Congo. Era nga bano Banyarwanda batrainingira Rwanda n'abalala nga bali Congo. Abagenda okwefuula nti bagenda kulumba Uganda batandike okutugumbula Bannayuganda. Wagenda kubeerawo embeera eraga nti mu Uganda Abanyarwanda battibwa. Era mu kino balage nti Abaganda ne tribes endala zitta Abanyarwanda. Nti era Abanyarwanda baguddewo olutalo wakati w'Abaganda n'Abanyarwanda. Gye buvuddeko Paul Kagame nti yategeeza munnamawulire ono eyattiddwa nti e Uganda we twogerera Bannayuganda origino basingako Abanyarwanda 2% balina okufuba okulaba ng'Abanyarwanda batekinga over ensi eno. Era ne balaga nti mu kaseera akaddako eggwanga eriba lisinza abantu abangi mu nsi eyo lye lirina okusalawo ani ababeera omukulembeze w'eggwanga. Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bateekateeka era munnamawulire ono ye yafulumisa bw'ati. Nsaba muwulirize. Bateekateeka opposition leader omukyalo w'e Rwanda okuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ekyabadde Tanzania. Bwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ajje akyalira opposition leader w'e Rwanda. Omukyalo ono bamuwadde missioni egenda okusaanyaawo President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era nga bajja teekateeka okumuttira mu woteeri. Bwe banaamutugumbula President Robert Kyagulanyi Ssentamu, munnange kino kinaabeera eno n'ekinaaba kigenda maaso bajja kwavunaana ensi eya Rwanda. Amawulire gajja kubeerawo bagambe waliwo omutemu atugumbudde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Jeno Katumba Amala, nsaba owulirise bulungi kubanga bino si bya kusaaga. Bangi gye buvuddeko mwawulira muganda mmwe era mukwano gwammwe eyattibwa gwe bayita Jacob Oulanyah. Yoweri Museveni ne banne baatula mu meeting ey'ekyama ne bagamba waliwo empologoma mu mambukeyo efuuse obuzibu Jacob Lokoli Oulanyah. Ne bagamba mu kaseera kano nga tugenda mu maaso Jacob Oulanyah engeri amaanyi gaayina ne mobilization gyakoze mu Northern Uganda ng'era abantu bamuwulizaamu nga ne kati mu kaseera kano mu Buganda tetukyalinayo mukulembeze tulina okulaba nga Jacob Oulanyah avaawo bunnambiro. Kino kyakulembera ne ttiimu eyatwala Lokech. Ntegeseddwako abantu bano era munnamawulire ono gwe basse yaboogeddeko mugenda kufa bunnambiro era bagenda kubajjawo bwe muteebereramu. President wa DP Norbert Mao. Norbert Mao bakozesa ddiiru eriddedire era nga gwe wennyini naawe abasajja ne bakuwoninga. Era mu kino y'ensonga lwaki wasikamu eggaali eyo wakati kubanga wagenda okukiraba nga ssente tebazikuwadde. Baatiddemu nti wayabye ekyama kiwabuulira omukulembeze w'ennono Paramount Chief ow'omwacholi n'omubuulira byonna nga bwe byali. Era President Norbert Mao, njagala kutegeeza Norbert Mao, ono munnamawulire gwe basse mwana mulenzi Julius Byaruanga Byarimana ku Fortune Hotel Wilson Road, munnange mission yabadde nteketeke era ne bamutuga amawulire yagafulumisa. Accident si byonna, gambye abasajja essaawa zino bikulutinze miliyoni bbiri ez'Abanyarwanda 2 millions